omulungi eyakuumira ku Ugandan Lifestyle eno channel yaffe ya YouTube era bambi neebaza nnyo bonnabonna abasubscribinga ndi musanyufu nnyo nti basubscribers beeyongera buli lunaku kyo kiba kiraga nti bambi tulina obuwagizi bungi nnyo gye muli naye nga mwebale kubanga mwekuumira ku Ugandan Lifestyle eno epurogulaamu yaffe bya nnaku purogulaamu eno ebeeramu ebintu bingi abatagimanyi tuintervyinga abantu nga bayi mu buzibu bwami nga beetaaga okubeera nga bayambibwa bave mu buzibu bwe balimu nammwe abagimanyi mbeera nga mbeebaza okubeera nga musobola okwekuumirako ate ne mbeera nga mulaba ffe ne mukomenti nga komenti zammwe zonna mbeera nga nziraba ya nsiima nnyo bambi nsiimidde ddala. So olunaku olwaleero nisaidze eno katwe nina omukyala gwe ngenda okwogezeganya naye ambuulire buzibu ki bw'ayitamu naki kye yandyagadde tubeere nga tukola ki tubeere nga tumuyamba. Mukwano gye bali? Kale nyabo nawe gye bali? Kale mukwano amanya gaffe? Amanya gange nze Nakiryowa Hanifa. Njagala kumanya ku bulamu bwo. Obulamu bwange mbuze butambula butya njagala kumanya ku buto bwo. Obuto bwange okuva mbuto kuva mbuto nga biwanvu kuva mbuto nazaalibwa eyo Masaka ekyalo bakiyita Kisawo taata wange mugenzi kati ne maama bagenzi kati kusoma saasoma nnyo kiri awo nasomako kitondo nasikoma P7 emyaka jalinga 12 jali 12 nenemesebwa okusoma lwaba step mother waliba na step mom mama yali yafa aba yali wali mwange yali yafa nebandemesa okusoma tindezi waye nga boogera ebigambo eri muzeeyo omusajja nanzijayo ati nenvaawo netambula nezijje ne Kampala kunoonya obulamu nenzija ojja mu Kampala olina emyaka emeka? Emyaka nga 16 nenzija e Kampala nentuuka eno ani yali akuyambaku wajja nga ukinoomu najja nzenzeka sajja na muntu yenna najja nzeka addukayo buddusi nenzija eno e Kampala entandika obulamu tubeera twabeeranga n'abawala nga tubeera nabo twali bakubi bandongo tukuba nnyo endongo natuukira mu kitundu kima mu kitundu kye natuukiramu bwe nava mu kyalo natuukira Kawuku ku lw'entebe n'embeera eyo naye ogwe omanyi baayitalinayo muntu nali siina obulamu tambula otya kuba nnemuko nnyo omuwala omuto okuva Masaka najja mu kibuga transport kyemanyi mungi nayiiya era omugezi bw'aba yotasooka ombuulira okuyiya kwange nafuna obusente nalinduka ebibbo mu biseera ebyo namalira okusoma nti nentunda ebibbo byange nefuna transport yandeeta nenzija e Kampala nengende Kawuku eyo nga nfunye emikwano gyange gye nsobola okubeera nabo nembeera eyo nenkola mu mmere nga tubeera mu mmere nga tuweereza emmere nikwo nakifuna bufunyi nga bona ofuna abawala ku kyalo kale bwe bisaziyo ekintiisa kiri nti owaka wali odduseeyo buddusi ekyokubiri e Kawuku kifo kipya kyemmanyi nti olina okwebaka olina okulya kyeŋŋamba watuuka wapangisa nnyumba saapangisa nasangayo abawala mikwano gyange kati mukwano gwange yalinayo muganda we netubeerangaawo nga tuvaawo tugenda ne tukola nga tuweereza emmere namusinga na busiŋŋaanyi naye nambulira ku sitoleze nga naye naviiramu nateete nemusiŋŋaanaawo nambulira sitoleze naye nga yavaayo ewaabwe naye nga ye ayina waasobola okukola ki ogenda okubeera kati netugenda fenna netubeera eyo netutandika obulamu nga bwe tukola mu mmere batusasula bwe tutyo netuvaawo netupangisa akayumba akaffe mu mmere bali batusasula 13 netupangisa nyumba yali ya nusu kasanvu etubeeramu netubeeramu netubeerawo nga tweyiya bweyiya bwetyo nenvaawo nti nenfuna ki omuvubuka nenzaala omwana
kati mmezaalo omwana mvukana ndeka ngeri jendali nchali omuto nentuba no mwana wange first point nentuba no mwana wange mukuza chikulu ntobye na abana bange mbaweleddeko oro yakusango emyaka emeka maze banga cha nga 18 kwejitu Mama, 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 Mubuka ndabula nembera no mwana anga bwe kubendongo mutwala mundongo ngati misere ebe yakwanira yali akuteka waka anga tuli mukayumba kafe kali akakadde mwaweza ibyo mwana embera naye ntoba naye nembera naye nakula ngandi naye nikola chi nenzalo mwana mulala ngo mwami mulala nefundo mulala nemuzalamu omuwala Katinda nkola ki? Na ye nakola ngoli kali kwegamba. Nempuli obusunga bungi nnyo naye abaana bange saabasuula nabeera nabo. Ntoba nabo nga mbayizza ekyokulya ate seetundako nze nedda. Nakolanga bukozi nakuba ndongo. Nga nkola nga tufuna ekyokulya nga tusasula n'ennyumba bwe tutyo. Ne tubeerawo n'abaana bange ne basoma basoma. Omuwala yakoma mu senior 4 n'omulenzi nakoma mu senior 4. Nga tewali alabirira baana kujjako nze nzekka kati nenfuna taata w'abaana abaana abato omulenzi n'omuwala tinenkola ki oyo nampangisiza ku nnyumba kale nakola ki n'abeerawo naye nga mwenzi nnyo agenda okula ng'ayinza okunsega obulwadde ne mwesalako amaze okuzaala abaana bano ne mwesalako ne mbeera nzekka era okukakana omusajja n'akola ki n'agenda bwe yagenda tiyadda nze ne nsigala n'abaana ne ntoba nabo kubanga yandeka omulenzi yadduka buddusi n'agenda n'atuleka mu nnyumba omulenzi yamuleka ali mu P5 ono gwaddako tinembeerawo ono namuzaala mulamu n'oli mulenzi nga mulamu era mulamu mugezi mulokole aweereza mu chachi muyimbi naye kati nenkola ki nemberawo nabo nono ndandika ndi lubuto ndondo nenzaala mwana wange yali mulamu sinoonya nze nina omutima omugumu era obulokole buno bwe bwanzijjamu omutima omugumu naye nalina omutima nga mugumu nnyo nga nsobola okumalirira buli kintu abaliwo abasooka ne bakati basengawo we omuwala n'amutwala nga balaba atandise okufuna future n'amutwala ng'asomyeko n'omulenzi ne bamutwala ewaabwe n'ensigala ne bano myaka omuwala yali amaze okusoma senior 4 yasoma bya nviiri ne bamutikira n'omutikira agenda nga nze muwerera nti omulenzi ye n'akoma mu senior 4 n'agenda ye n'agenda yagenda mangu omuwala ye nti mulaba kale ajja ne mulaba najja n'atulabako kati nekola ki nesigaza bano nentoba ne bano ono yali mulamu naye yali mbuliri lumbe ne lumusika bwelwamusika ne mudduse emulago ne lukola ki ne lutandikira awo ne lumerera ddala simanyi naye nga kwegamba waliwo abaana omwana oli yatugamba maama we yalinga mujja wange w'omusajja azala bano yamuwa yamuleetera keeki kati bwe yamuleetera keeki omwana oluvannyuma nnyo yatugamba nti kale maama yatuwa keeki nfe n'atugamba tetulya naye tuwe naaki yabaalya n'agamba omwana oyo alabika olumbe lwava ku ki kwekyo kyali myaka ebiri nga kito kyali kito naye nga kitandise okwogera yali ayogera bulungi kirusoba omuga agenda ku dduka alyoleete kino n'akireeta
natandikira kale omukyalo yalabika yali omukulu kubanga abana be bakulu kubano nalisi nonoza nnyo nga bwe nkugambye nga nze tebinkwatako ebyamujja wange nga tebinkwatako kubanga nze nali mukayumba kange ne bandeetawa mukyalo oyo ndowooza nanoba musajja kwetugamba nti mujje mubeere wano muki mu nnyumba bwe twajja ne tubeera mu nnyumba nti omukyala nga yagenda kati ng'ajja n'alaba abaana be naye ng'abasisinkanira eyo nga nze tasembererawo endi nakuza ku baana n'omu kati yakazaala abaana babiri oyo yaleeta keeki yagireetera ono ne mbeera nabo kati ono n'atandika okulwala ne mutambuzaako mu kinnansi ne bigaana obuzibu omwana ono namutwala ewa Dokita Olugoye Mulago n'amukebera n'ebyaluhanga eyo Bugoloobi talina kikyamu ku bwongo bwe boogera kubanga alina amagezi era ategeera bulungi buli kimu akitegeera naye olumbe lubadde luluddewo nnyo nga lumukuba paka lwe tuyimiridde mu kusaba ne bamusabira n'agenda nga kati lwesala kale mu myezi ng'ena lujjamu omulundi gumu nembeera awo naye bwentyo lumukuba ne lumusika ne lumugolola bwatyo n'atokota nnyo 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 omwana ono alina emyaka 9 lumbeere lwamukonzibya tabeerangako nti oba mutono nti oba ki era abeera muwerefe bwatyo nga bw'omulaba naye olumbe luno lwe lwamuza emabega talina baŋŋamba baali twali tugamba tumutwale mbaakasiru dokita n'agamba nedda alina okugenda mu ssomero ly'abaana abategeera kubanga ye ategeera alina amagezi ate n'ebigambo byayatula bimulaga nti ajja kutuusa ekiseera akole ki ayogere era kuba tali mu baana bangi tagendangako mu ssomero lwa mbeera abaana abo nali nkola ebiseera biri nga nsiika muwogo ng'omuggyamu ssente naye kati muwogo takyavaamu ssente kwe kulanga nteekawo n'obusumbuusa kati bwe ssente bwe zitujjamu zetufunamu kati ate nzinnyamba kwoli omulala oyo omulenzi gwe nkugamba bwentyo ne tufuna n'ekyokulya ye bwatyo ne tubeerawo bwetyo kyenneetaaga bwe nfuna omuntu annyambira omwana ono nange neenva mu kayumba kano omwana ono annuma kubanga alina amagezi annuma ate oli omulala naye ayagala okusoma kati bannuma olunaku bizinensi yange kizibu kya gibala mbuuza lwaki kubanga nyinza okukola ne nfuna kapita ya muwogo ne mugula ne musuubula nga ye muyina ate ezaabuto ne zikola ki ne zibula ne neewola etaataagana bwetyo byensula tusula wano emifaliso nagitunda tujjawo tubeerawo tubeerawo sijagala gwoyinza ojjagala kusoberwa kwe kuleeta ekyo abatulabe mbeera bwetyo suubira nti anyone of you would love to survive here noobeera neno ngu surviving aneno tusobola mbeera yenyamiza omukyalo nalimwere ennyumba nfunda nga bw'okiwulya naate alina okubeera nga alabirira abaana be n'omulimu gugwe gutaataagana kugamba simanyi nakumanya kikyali simanyi naye mpulira ennaku enkutte so maama ennyumba eno ngipangisa 5,000 bwenzifuna nziwayo era babadde tebamanja nnyo kiri awo
naye kati embeera yagenze eyongera okubeera embi bamanja omwezi ogw'ekkumi n'ogumu n'ogw'ekkumi n'ebiri na guno sinnagusasula. Abe waffe gye bali babeera buli muntu yakwata wuwe. Abaana abalenzi batunda ekibanja ne basigalirawo ne tusigalirawo. Taata waffe yazaala abaana bangi nnyo naye buli mwana yakwata wuwe yasanga. Buli muntu gy'afunira obulamu bwe. Siina. Oyinza okubeera ne muganda wo n'akuleka wano. Buli muntu ali ku lulwe ate nze maama wange yali yanzaale omwana ogwo. Abaami teri. Mbeera nga si nnungi okutwalizibwamu si nnungi. Tuli olwakisa kya Mukama naye nga tulya tufuna ekyokulya ne tulya. Nyumba eno nsasula ssente? Etaano. Okubanja emyezi ebirambye emitwalo kkumi abaana balina okulya. Omulimu tegumanyikiddwa nti ssente anti oba guno nti oba nsevinga bwe nti ndabirawo kisa kya Mukama olwali n'osuula olukumi enkya n'osuula ebbiri bwe ntyo. Embeera maama omuntu baba nga avuddeyo nga ndyagadde okkuyamba oba ove mwene embeera gy'olimu gwandyagadde atandikire ku ki okutandika? Ndowooza kusooka kuva mu nnyumba kyekikulu. Kirala omwana ono badde njagala agende ku ssomero kinnuma nnumiriza. Ono gw'olaba kati ondaba ebiseera ebisinga omutiisa n'abasajja omukwata ate olina okunoonya ekyokulya olina okugendamu owino osobole bw'otyo oli agenze ku ssomero noonoonya bw'omukwasaganya maama kikulu kyekyo. Ekirala nnyumba n'omulimu kale okugugaziya kubanga awo nsobola okuteekawo ekimeeza ekirungi Mukama asobola okumpa omukozi gwe nsobola okubeera naye ne tukola nga tuli babiri ne tukola ki ebintu ebyo basobola okubira bwe tuba tukwasaganya kati ng'amandaazi ago genteekawo ebiro bino ne sumbuusa nenfuna gwe nkola naye naye omuntu bw'akula nga oli kameeza akubwe kati agamba nkolera oyo anampa ki asula namwaka akayumba nampa ki. Nga togisasudde kibeera kibeera si kirungi. Ono omuto ono omulenzi ono gwaddako noonya asomera Kampala hayi tusasula ssente za gavumenti 1,000,000 badde tebannatwongeza. Nagendayo ne neegayirira. Obulamu bwewo. So abalungi abatulaba embeera yeeyo oyo naina eyandyagadde okubeera nga tuwa obuyambi omwana wuno omwana muto alina emyaka 8 yandyetaaze okusoma oyo neyandyagadde okubeera nga omwana ono asoma osobola okubeera nga oyita ku 0750418816 asobola okwetema n'agamba nti nze omwana kamuweerere omwana waali saa zino singa ali mu P3 something like that P3 P4 yebeera range. Abeere nga bambi naye akwasaganya ne banne sigamba nti oba mulalu si mulalu just because nti kwegamba olumpe lujja ne lumukuba naye ate amagezi g'omuklasi akola ki agayina maama waabwe embeera gy'alimu teyeeyagaza oyo nasobola kugamba nti oba nze kambayambi mbasasuye renti naawe obuyambi tukola ki tubeera nga tubwaniriza osobola mujja mwene embeera gy'alimu olizoni bingi ali ku kkubo basajja be bamwetoolodde basobola n'okubeera nga bamutuusaako obulabe bambi kugamba kati oyo nasobola otuyamba ogenda kuyita ku 0750418816 alina ebintu ebikalu
Go tukubira bukubizi simu tuberenga tukola ki tubikima aina sente nawo sobolo ziteekako tuberenga tukola ki tukwasaganya ate bambi ne mama ave mu mbeera gyakola ki gyalimu mama oyina ebya byandyagadde okubeeranga oyongerezaako njja kusanyuka bwe tunaafuna abatuyamba fe tuli beetegefu okutuyamba batuyambe kubanga tukyagala tetwagala naffe kubeera mwene embeera kubanga omwana wange eno okutambula oli najja n'amenya ennyumba oba n'amukwatira mu nnyumba nange nkyeraliikirira naye bw'abeera ku ssomero asobola okubeera ku ssomero ng'asoma kubanga ayina amagezi si musiru ayina amagezi buli kimu akitegeera buli kimu akimanyi neyanziza nnyo neyanzeege kati maama ono nsobola okwogereziganyako naye bamumpeko twogere situka naki kale situka mama situka anti akwe sente situka agera kwa sente situka bedwa naki kanjogera ko na uri otya ka jodi jodi naki bakuita kitaba oyagala nkugulire yo ekibi kyo oyagala nkugulire oyagala kinaki ji oyagala ki oyagala ki ngamba kyemba nkugulire ji yogera ji gamba ji gamba ji gamba ji bakwe ji bakwe sente ogule ji gamba ji kama mama ji kalo ekyogedde luli gamba ji kamba yatimpa ji bananga bangi abatulaba yono omwana gwetwogerako embeera yeyo gyakola ki gyali mulumbe lumukuba ebigambo emutaso abeera ng'abyatyo naye nga mama ne taata akola ki abyogera so sigamba nti oba mulalu just because talina bubeezi oba tanakuba mu environment erimu baana bangi kusobola kuyiga kwogera naye nga yandyagadde otuyamba nkiddamu nti ogenda kuyita ku 0750 1888 16 obeera nga bambi otuyamba ate naffe tuve mu mbeera gye tukola ki gye tuli mu sandyagadde kusukako wano programu yaffe ebeerulwa sande essaawa 2 ez'ekiro mbeere nga musubscribinga ate musobola okubeera nga mugiraba bintu bingi nnyonyonyo ddala ebiriko byewandyagadde okubeera nga mukola ki mulaba sandyagadde kusukako wano eno nsigadde nze mbabazijjawo haramu sule bulungi mweraba.